kuno kubadde kusaba ko kukuza olunaku lw'abavubuka ku kanisa ya Katwe Matters encha ya leero nga Buyinza Solomon yakulembeddemu. Buyinza akalaatidde abakkiriza okubeera abagumiikiriza mu n'okwongera okusinza Mukama Katonda waabwe obutakoowa asobole okubayitimusa ku mirimu gyabwe ssaako n'okwanukula essaala zaabwe. Abadde batakulaba Katonda agenda kutumbiza bakulegerere ng'ate bayayamba okutu Katonda ne kisaasoboka. Katonda by'agenda okukolera Mukama yebasi waliwo w'obadde oyinza obubadde mumpiga bakulaba tosaana naye Katonda agenda kutumbiza abaali bagamba tosaana nga beegomba okutuukako naye nga tekikyasoboka kubanga Katonda ajaba akoze ekitiibwa kye. Katonda yawula abadde agenda kwawula Mukama yebasi agenda kusima wagenda kusima agenda kuwera wemire Mukama yebasi. Ona yongeddeko n'abasaba okwesiganga Katonda yadde nga bali mu kiseera eky'okusoomoozebwa kyagamba nti Katonda teyeerabira bantu be wabula abasabye okwongera amaanyi mu kusaba. Okusa kwa Katonda naye bw'okkiriza n'otandika okusula ebitali bya mugaso n'otandika okusula ey'omugaso Katonda aleeta bya mugaso byokka ate aleeta ne bwetaaga byokka. Mukama yebasi mwana wattu tumanga abaana abato ng'olina ky'oyagala si kirungi kyokka mami agamba kino kye kirungi gw'owulira kiri kye kisinga bw'omaliriza n'okozesa ekyamami ogenda okubira nga kirimu emirembe naye ate ng'ekikyo kyewabadde okaayana olaba kyabaddewo dda. Mukama yebasibwe kitegeeza ne Katonda waffe gw'ali tulina bye tuyayaanira naye ng'alina ekisinga ku lwaffe olwaleero bwe tulaba gundine ng'asinga nninga gundi edda tosobola Katonda agenda kuwa ekikyonga ate ye omugenyi okuva ku kkanisa y'ekitene ng'ono yakulira ebyenkulaakulana ku kkanisa eno yeebazizza kanono ow'ekitiibwa Gasita Lulentake ng'ono yakulira ebyenkulaakulana ku kkanisa ya Katwe Matters olw'emirimu gy'akoledde ekkanisa omuli okutumbula ebyenfuna n'ebirala. Njagala okwebaza ennyo Dr. Kanoni Gasita Lule Directa Ntake omulimu omunene gw'okola mu kkanisa eno sebo sikusanga nga kwebaza omulimu oguli ku luguudo luli gwe mukozi obulungi ennyo okulaba nti akakoome kagenda kuva mu kkanisa ffe tukyali bubi naye munaye weebale mwebale nnyo weebale kuyimirira omulimu ogwo si mutene ndowooza mubulabirizi bwonna oba ne mumusaba bulabirizi mwe mukyasinze. Ono agenze maaso n'asaba abakkiriza okubakwasizaawo okuzimba ennyumba ya Katonda y'ekkanisa y'ekitende ng'era wano w'asinzidde n'asiima obuyonjo obuli mu kkanisa eno eya Katwe Matters. Era basebo nze nga wa SDC Development Planning mu busumba bw'ekitende ate era omumyuka w'ebyobuyonjo omu kkanisa y'ekitende St. Stephen twebaza nnyo naffe tusiiba tuzimba ekkanisa nga nnene nnyo eno twalira tugyeromba era kwe twalabira ate tuzimba esinga ku eno obunene era naffe mujja mujjangayo musanyukireyo naye twebaza olw'obuyonjo obuli mu kkanisa eno mwebale nnyo mwebalire ddala. Okusaba kw'omulundi guno kwetabiddwako akulira ekibiina ekizannya emizannyo ekya Ebonyi Dr. Bosa n'abakkiriza okuva mu biti eby'enjawulo. Tone Mayanja ku lwa Delta TV wano e Katwe.